iwa peseko tukwaniriza katebe we kali wano era nali mpayo obuyinza nakakasa president ne bana NUP nti ngenda kufuna waato obudde obumala okutereeza Buganda ebyobufuzi kubanga omulimu ogwankwasibwa olubereberye eyagunkwasa akimanyi nti ekyokukola nkimanyi era nkisobola era akimanyi bulungi nti nyina obusobozi n'obumalirivu n'obumanyi obwongera okulambika ebyobufuzi mu Buganda esobole okulera Uganda. Ebyobufuzi mu Buganda bwe bitagala ne bitambula mu ngeri ya bitege ne bitambula mu ngeri ya bwannakigwanyizi, ebyobufuzi bya Uganda era bitagala. Waliwo ebyobufuzi ebibadde byagala okutandika wano bisimbewo n'amakanda nga byakiyita mu lujja bya kito. Ndoza badde babikola nga balowooza nti ndi bize njala bakakasa nti obudde mbulina ngenda bagolola ettumba. Era ekiseera kituuse nga NUP twetereeze tusobole okubeera ekibiina ekiri attractive. Waliwo abantu bangi abatabadde mu byabufuzi nga bagoberera nga baagala okubyetabamu obutereevu. Tuteekewo embeera ewaliriza abantu okujja mu byobufuzi so se bakola ki? Ebagoba. Newandibadde waliwo abaagala okusiga wano ensigo ebyobufuzi ebityoboola abantu. Mbakakasa nti emirandira gyabwe si minywevu, tebasobola kubeerawo wano. Ebyobufuzi ebyo ebyekiyita mu lujja tebisobola kubeerawo wano e Masaka. So mpasaba tube nga tugenda kuzimba ekintu ekinaawangaala kirekewo Mpuuga kigende mu maaso, kirekewo Abedi kigende luddawa. Kyabulabe nnyo okuzimba ekibiina ng'okizimbira olaba gwe wookoma nti amanyi go wegakoma bwe kirina okukola ki? Okukoma. Nti gwe ebirowoozo byo bikoma ekibiina bwe kirina okukola ki? Okukoma. Oba toli mu kuzimba kibiina, oba oli mu kuzimbira ntunda.